Yali tannalumalayo omuntu n'akuba koodi mu luggya. Yali muganda wa Dina. Maamu, nyooge, gye yaddirira. Emboozi ng'etandise okugwa amakerenda. Dina ayita mutabani we ayolere omugenyi ku nswa. Ng'azireese ate Dina yadda mu kumuboggolera nti, "Kaana gwe ng'oli kasirusiru. Buno bwe buswa bwokka bw'oyoledde nnyoko ng'oli mukodo. Ye nga toyagalika." Amangu ago yamusikako ekibbo mwe yali aleetedde enswa n'akimukuba ku mutwe. Kino kyatabula obwongo bw'Abazibumbira. Yatuula wansi n'akwata ku mutwe n'atema omulanga nti, "Nnyabo nga nfudde." Nnyina eyayagala akaabire ddala amakube yamusindirira oluyi mu mpulukutu lwe bayita vva omwange nga n'okumulangira kw'atadde nti, "Nze nakugamba dda nti okungulanga bakkojjaabo be bangi." Amagufa gano gaayongera okuleetera Abazibumbira kamunguluze. Ensi n'emutamirira. Kyeyava ayimuka n'aviira nnyina mu lusambaggere olw'enjawulo. Dina yagwa eri n'alambaala. Omwami eyali abiyita ebyolusaago yajja mangu eri Nnaalongo we. Yayagala okukwata Abazibumbira okumubonereza, kyokka omulenzi n'ayokya omusubi. Wabula kitaawe by'ataamwogerera mpozzi nga ku nsi tebiriiyo. Yamuzaalukuka n'omuzaalukuka. Bw'atyo Bazibumbira n'asigala nga talina kitaawe yadde nnyina. Bwe kityo ekitundu kyaffe eky'omwenda bwe kiwedde. Ka tugende ate mu kitundu kyaffe eky'ekkumi ekigamba nti okubonaabona si kufa. Ka nkomewo n'ekitundu kyaffe ekyo.